asigalenga musilamu era nsaba anga imani yesigalenga bweri musaba sigalenga musilamu ayongera okuyiga manyi okuyiga tekugwayo akakibwo inzo muweleza asaba mwagaliza amazaalibwa amalungi nkwagaliza amazaalibwa amalungi ayisa abasajja wange kabaka wange nkwagaliza amazaalibwa amalungi mwagaliza okubeera n'obulamu obulungi nsaba mukama mutuwangalize yatugamba nti awangale ayisa abasajja mwagaliza amazaalibwa ag'emirembe bafu kyekisooka ag'emirembe ayogeyoge soogera byennyinza okyamya naye ayogeyoge baffe amazaalibwa amalungi tumwagaliza mirembe tumwagala awangaale. Okay, ndowooza ate abayimbi ab'enjawulo botusobodde okubanga tubalabira ddala embeera weto wetambudde ate nkujjukiza mukwano programu yaffe bagitekamu ensimbi babayita bamukama nayamba ne sino paint paint ekyasinze ddala bakuletere kye bayita undercoat bw'oba obadde tokimanyi undercoat kyeki gitrying ekolero kimanye bano balina langi ez'enjawulo ate nga baana baffe bawano nga kuliko langi gy'osobola okuteeka ku nnyumba yo n'ogyozaako bwoza nga tesiimuka omwana tajja kugiwandikako ate bigaana ovaako ojja kuba ng'obisiimuula biveeko nkujjukiza tukyali ku mazaalibwa ag'omuntu asinga obuyinza mu nsi ate nga munnange muntu wa njawulo nnyo ye kabaka waffe nannyinimu mu Buganda olunaku olwaleero okujaguza kubadde kungi nnyo wanemmengo era nga twandagadde tukutwaleko ku mikolo egibaddewo abantu babadde batono ddala nnyo nga omanyi tuli mu mbeera ya corona si biri ebyedda nga buli omwajjanzira twabeeranga ku ssomero ne tujja n'ebirala bingi ebyo tebibaddewo olunaku olwaleero wabula mu kujaguza kuno mubaddemu abalangira bonna mubaddemu abambejja mubaddemu nnyaffe n'abagereka mubaddemu katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'abakungu ab'enjawulo mu Buganda besigenda kumenya omuku omu wabula katukutwale nawe olabe ne Vice President w'eggwanga abaddeyo nawe olabe ebiki ebibadde ku mukolo gw'omutanda olunaku olwaleero nga mazaalibwa ge ag'enkaaga mu omukaaga.